Salamu alaikum. Banange, obulamu bwe tugenda okumala ku nsi kuno, bumpi nnyo ku bulamu bwe tugenda okumala mu ttakaawo ne ku nnaku lw'enkomerero. Allah tabaraka wa ta'ala we yali atunyumiza ku nnaku lw'enkomerero, n'agamba nti fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfa sana. Olunaku lumu bwe luti lw'ennaku lw'enkomerero, lulimu emyaka gyaffe gino gye tubala wano 5000. Subhanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuva we yafa miaka giri emikakati 10 something. Kitegeeza ne kota yo lunaku tannagiweza. Olunaku tannaluweza ng'ali mu ttaka. Owekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati abantu abawangaalira mu bulamu obufaanana bwe butyo obutambula empola bwe butyo. Lwaki obulamu buno butumalamu nnyo? Ne tulemu okukolerera obulamu bwe tugenda okuwangaala obusinga obuwanvu era obulyawo obutaggwaawo nga Allah bwe yatugamba mu Qur'an. Subhanallah. Saba Allah tabaraka wa ta'ala atulungamye tuteke mbantu ng'ensi eno tebamalaamu ate atuwa obuvumu obugumiikiriza obutamujeemera n'obuvumu obumutendereza tumusinkane ng'atusiimye. Assalamu alaikum.